Bino by'ebintu ebyeyambisiddwa mu kufumba n'okulya emmere ku kijjulo ekimanyiddwa nga futaali akawungeezi kajjo ng'ab'ennyumba eno basiibulukuka. Abaana 9 baalidde ku kijjulo kino. Ku bano kuliko Latifa Naluwooza ne Kevin Kiyingi nga bano bo tebaalutonze. Bashir Serwanga, Yasin Sentongo, Hawa Namuddu, Hatib Semukete, Rashid Sekanjako, Siraji Mulika ne Travis Ahimbisibwe nga kati bapookeza mu ddwaliro e Mengo. Okusinziira ku Jalia Nalumansi abadde alabirira abaana bano nga ku balinako 5 ababe, yamaze nabo akaseera akawerako ng'akomyewo ewaka eggulo okutuusa lwe baagenze okwebaka. Ntandika okubeerawo nga mbabuuza gundi asiibye atya, gundi akoze atya, ono abadde aleeka n'ono atambudde nti nedda. Paka Hawa lwe yamaliriza osiba enviiri ne mugamba mujje mukole ki, mwebake mweggalire nga ndaba. Ne beggalira, nange ne ngenda ne nnaaba. Era sibonabidde mukigo nnaabiraawo. Nenzaawo ku kabalaza ne nnaaba. Bwe namaze okunaaba ne nnyingira ne mpa bba wange emmere ne twebaka. Kati zibadde 11 mbayita kulya ddaawo. Wavudde obuzibu. Ngenza okubayita nga bonna tekukyayasobola yadde okuyimuka. Nempita kati Hatibu bw'ayimusa okuggulawo, olumaze okuggula bwati kasitapuli n'agwa. Nalumansi yalowoozezza nti by'amannyo wenu kyokka yagenze okwekkaanya ng'embeera si nnungi. Ngenza okutunula nga buli gwentunula yenna ali mu bisesemi, buli gwentunula yenna ali mu ki? Ali mu bisesemi. Awo wentandikidde okudduka nempita bba wange nempita n'abantu obala wano bonna. Nebugamba bannanga abaana babadde ki? Nangamba senga. Abaana bafudde baweddewo. Ne mubuuza kiki ekissa abaana nangamba senga simanyi, ngenza okuggulawo tuyita abaana ku ddaaku. Ng'abaana bafu bannange taata, ebyo byenkomye okutegeera. Abaana bamanyireze bonna baweddewo. Mukama atutaase mu kisiibo muno. Gabadde maziga na biwoobe okuva mu ŋŋanda n'emikwano. Waliwo abalumiriza nti wandibaawo omuntu ow'ettima eyasazeewo okumiza abaana bano omusu, kyokka nga Nalumansi kino akiwakanya kubanga ku mmere gye baagabudde abaana ye ne bba nabo kwe baalidde. Emmere terina buzibu. Singa ebadde n'obuzibu abaana baagidde kwatuka ne mu 14. Abamu tebasula wano, nze mbadde nkuŋŋanya buli kika kya mwana ne bajja ne balya emmere ne batambula. Oli ne waabwe bamubonyabonyanga bonna mbagamba mujje mbawe emmere. Poliisi etuuse mu kitundu era ne yekenneenya emirambo ko n'ennyumba abaana mwe babadde basula. Zuuliddwa nga ababiri abo abooluganda be bafudde, nga waliwo n'abalala 7 be baddusiza mu ddwaliro e Mengo. Era nga nabo embeera si nnungi. Abantu bangi abazze awagudde enjega eno nga nabo bakyali mu bubinja nga beebuuza ebibuuzo bingi naddala ngeri ki abaana bano gye baatuuse okulyamu obutwa buno, nga waliwo n'ebyogerwa nti emmere gye baaliddeko ate ne bazadde baabwe gye baaliddeko kyokka ng'ate bo bakyali balamu. Tufunye samples kubanga waliwo abaana be tuzidde nti baasesemye nga bamaze okulya. Kati tufunye samples ku mmere eyo gye baalidde ne bye baasesemye. Kati tugenda kubitwalira bakakulu baffe batubuulire ddala obutwa bubadde mu mmere oba kintu kirala. Poliisi olumaze okukola ogwayo, waliwo ab'eŋŋanda abagezezzaako okuwakanya eky'okutwala emirambo mu ggwanika e Mulago. Poliisi emaze okufuna sampo biki byonna oba biki byonna bantu bali batambula. Ekiguddewo kimazeeko abatuuze ebyewungula. Ono mutujju basijja mubalya mu bantu. Omuntu eyakoze ekintu ekyo talina ddiini yonna gy'asoma. Eno essaawa gye tulimu yakabi. Singa tulina ensi empya twandigenze mu eyo naye ensi ye emaze okukola ki? Emaze okwonooneka, abantu boononefuba mitima. Maama waabwe senga teyabadde mu kyalo, nange nze kennyini ayogera n'alibadde ndya ku mmere eyo kuba yabadde futaali nga basiibulukuka ye mmere gye nnakomyeko okutegeera. Poliisi etandise okunoonyereza wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi okujjudde ebibuuzo ebitannaba akaayanukula okugeza obanga Nalumansi alumiriza nti abaana be tebalya mu kyalo bwe baba baalidde butwa bwavuddewa. Poliisi bwe beetebereza nti emmere ya futaali yabaddemu obutwa kyokka nga abazadde bagamba nti nabo kwe baalidde ate nga bo bakyali balamu, wawalala abaana bano bwe bayinza okuba nga baalidde obutwa buno. Solomon Kawesa,
NTV ku ssaawa emu.